wa ati ono ebintu byonna byetukozesa mu nsi byava mu creativity byakulibyekitibwa abantu ab'enjawulo abajjukiza n'abatajjukiza ate nga tubikozesa ate nga bituyambira ne bwewabaawo oli ne bamuorganize ne bamulaga nti wakola omulimu era gwali mulungi weebale kimuzama so weboogera ku Hall of Fame neboogera ku bintu ng'ebyo n'olaba omu artist nga bamuwadde omudaali kizaamu amaanyi so tugenda kiteekamu okola bakasa kugenda kumakinga sure nti tuteekawo embeera okulaba kuteekawo Hall of Fame oba okujjukirwa kw'abantu enjawulo tugenda kuteekamu amaanyi mu museums n'ebirala okulaba nti abantu bali babeera even nga bakyali balamu kumakinga sure at least bareceiving support obulamu bwabwe buli bwekubanga busedere naddala abo abakoleddwa ab'omulimu forensics abogedde gye bagenda olunaku olumu mu interview wagamba nti wetaagayo okunettaka siika basita tokusanga abasuula ali Masaka ali Mukunja mwali wala kituuseewo ekyo oba kyayogerwako kigenda kuteekebwa mu nkola ekyo tugenda kuteekebwa mu nkola ddala tulabe nga tufuna ekifo tusobole okuba nga tuteeka bannaffe abo abakkiriza famire zaabwe ezikkiriza tusobole okuba nga tubateekayo kubanga kijja kuyamba nnyo n'abaana abato abagenda okujja okubaako we batandikira n'okumanya nti nno art erina famire ng'omuggu. Olosadivo ki mukulu Alex byalese industry? Alex kyalese byebyo byakuliyetinze okuva mu bwongo bwe n'abiteekawo nga bw'owulidde Yellow Bananas n'emizannyo emirala mingi nnyo n'ebigambo n'okusomesa n'okuba ng'asomesa abantu perfection mu art performing arts ekyo kibadde kikulu nnyo era abadde akigenderako nnyo n'okurespectinga rehearsals n'obutabba bakiraya n'obutabba bakasitoma nti abantu oba obategekedde ekyobategekedde ne bajja ne balaba nga mu butuufu kyekyo okusinga abantu okutindigga amagendo ne bajja olumala okuyingira ate ne baba nga bazzeewo nga tebafunye ekyo kyabaleese mukulu abadde muntu aw'ekigambo kye ate perfectionist eddala ayita mu kuwa rehearsals ekitiibwa ng'omuwawagizi wa president mukulu yakolebwa stage theatre zino ate nga gwe mukulembeze bwo okavalinga byonna agenza okuva mu bulamu bw'ensi nosikogera nga theatre egudde waliwo enteekateeka yonna mu ofiisi yo olaba nga theatre eddamu ekola abantu nga bamukulu okusookera ddala theatre bantu si kizimbe nga bwekiraba just bantu bakola theatre bagiweesa ekitiibwa n'olwaliro bwotulabye ffenna bwe tuweddeyo ne tukuŋŋaana tubanga tusobole okwerekera mukama ekitiibwa kimuweesezza ekitiibwa kyamaanyi abo be bantu siba butabaawo ekizimbe bwe kyandibadde bakyanamukulu kuba ebyo bikozesebwa byakoze naye ekikulu abantu bo bennyini nga ffe ba performing artist naddala abayita mu theatre okusingira ddala mwabadde beetaaga ne baddamu ne batuula ne beebuuza ebibuuzo ebiwerako lwaki theatre eri wano weeri era yatuukawo etya eyinza kubaawo etya okulaga weerina okulaga tusobola okuba nga kitandikidde kubo tujja kufuna mu ekituufu because ebifo nga bino bigwa bantu naye abantu senga batuula ne bamanya ensobi eriwa tuyinza kugijjawo tutya tujja kuba nga tutuusa theatre gyerina okulaga oba ne performing artist gyona okukola kubanga theatre gyolaba mu buzibu bwogirabamu naye buli wamu mu creative sector ez'enjawulo ebizibu bingi byetaaga okukwatako naye nga bitandikira ku bantu. Alex mukulu abadde teyeebyantama naddala wekituuka music industry ng'agambako oba okoze ensobi nga tabikirira mu kutunula olaba waliwo omuntu ayinza okukola nga Alex mukulu bw'abadde akola? Tewayinza kubawo omuntu akola nga Alex mukulu bw'abadde akola. Alex mukulu nga naawe bw'oligwa tewali alikuddira mu bigere nti akolanga wabula oba akolanga omuntu asooka okujja nibagamba akolanga naye oyo yennyini Alex mukulu tajja kudda wabula kye tuyinza okusaba mukama atusaasire tulabe ng'ate tuproducinga abantu abayinza okukola ebisinga ku byakoze ekyo kyekisinga obukulu. Ensaba nkuzaako eri ku kya presidential advisor waliwo demand in public ng'abantu bagamba nti would there be a day set celebrating aba icon actors and maybe artists abavudde mu bulamu bw'ensi eno? Tulina okuba celebratinga era bimu ku bitugenda okuba nga twongera okwogerako nga bannabitone olaba nti how do we celebrate each other n'obulamu n'okuba nga tebali. Alex tumucelebratinze ekyetangaafu naye recently walinanga program gya musession nga tufunayo legendary omwomo